wali walutano olubadde olutandiseo naye mbadde just sagala mere mukubazidukuma mukwanga mugamba nnyo ndi njagala byantalo naye olutalo nonga luli mba hip hop artists oluvanyuma lwa Fefe Bussi okuva naimba oluyimba nga lubavuma okukama n'obukama mwana yavumye bali oluwenda ekiwenda kino ne kitwaliramu buli muntu ayimba naddala hip hop n'abatamuyimba kati batandise Abdumulasi y'omu ku baamuzeemu Victor Kamenyo y'omu ku baasinze okumanyirwa mu luyimba luno avuddeyo n'agamba nti naye omuntu ng'amanyiddwa nnyo mu nsi muno bannange lwaki ayisibwa bw'atyo ate nga y'omu ku basajja abaludde mu kuyimba hip hop abaana abato abatandika okuyimba batandika obutandi abazze ne batulabirako baddamu industry eno nga sebirooto byabwe ebalina we batuuse kubaba abaana batandika okuyimba nze olwede nina emmotoka nnye tikika kya muyindi ekyava mu geti nazaalibwa mu famire nga teyingidde bubi nnyo yali bulungi naye nga simbisa abonaabona so ate akamanyi bakalabika ne bakalinyisa lebo ne basooka we bandikoya Kamenya agamba nti abaana bano abeetaaga bagende mu disciplinary committee erimu ye kennyini buto simanyi naye kumande ngera kuto oluyimba nalwobuulirira oluyimba baluyita Nagasaki Hiroshima Hiroshima total destruction kuba kati kiringanga akaana kebazaala ne kakama naye taata buyize olwobu ile akakimanyi kigwe taata waako so wano ogenda kati nekyebayita disciplinary committee etuulako baani etuulako nze kennyini kukakiiko agent y'omu yagamba nti ate ye yamanyiddwa nnyo mu luyimba lwa Fefe Bussi n'ayitawo Fefe Bussi n'alyokaga nti besimanyi besoogedde sibamanyi kiba kitegeeza nti agent tamanyiddwa yatandise mwako oyo yatandise atukolokota abantu abamu abatabiriibwa owekitegeera muzeemu kati mutukolokota n'alaga ensobi zaabali naye nga naye mwennyini alaga ensobi naye ng'alina ensobi kati ate mukutukolokota nze nga nze da agent nazoleya nnyo kuba kati omanyi omuntu statement gyeyakola mwoyo wekitiba yazoleya nnyo kale kwegamba mbi nnyo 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 nesinga ne byayogerako ate nze manyi akazannyo kyeki yakola statement egamba gwesogeddeko sikumanyi owekitegeera kale ate ebintu kati nze nganze yandibadde ayogera ekintu nga kizaamuko kumaanyi kati nayogera kati yandibadde agamba da agent oli kiri agent agamba nti oli bw'aba agamba who is who kitegeeza anoonya who era who amufunye ye agent nasooka negenda mu studio nga ndaba kyakozesa ekituufu ne fulumya oluyimba baluyita pnan kataraga nzijukira oluyimba walufuna naye mwennyini temulaga ensobize ensobize zeyakola zitaata yagala kwogera ekitegeera kuba yayogera empisa z'abantu olugero olumanyi bagambulira gwoyita naye obuulira empisa zo wabula wakati mu lutalo luno